moderator. Chemba gets back kuchengeza ko kulaga anti okusomozebwa. Bado gamba lili nti abaka pale baitem hozi. Kenade gamba bamukunye abaka parliament yategeka mu hozi birthday tournament. Yazanya yali wakati abaka wa parliament na banamaje. Kati atabo wagawa kumuita omukunye. Abaka parliament abe na rem. Ah, Charlie MPs versus. Okay. Tegali wakati wa parliament mpira tegali wakati wa parliament na UPDF gali wakati wa ba individuals in parliament ne bachi so chengeza ko kulaga nti jeno muhoza aitibwe anyunyoli abaka parliament kisha planning sente zako sasa zija kwa kufunya muri nti zili classified expenditure ya ministry of defense nera na ulide ebyo ulida mu budget omwaka guno gubaddako nti bali mukutegeka sente bagenda zisa mu budget yamu bategeke birthdays buli district birthday ya muhosi mwaka guno ogudda bali jogo libatajja ko buli district bagitegeke so eri efujjo okubanga abantu berya nkuta okubanga abantu tebayi you see ne mubanga olwalero abana kudda obuzi ku masomero lutala abantu bavu gwe gwanga noliza mu expenditures ezo kiba kya butalimu president Museveni chenkunyola mu chenja okunyonyola abantu laba kwa information ya kasemba yo egwanga libadde terikamanyi ebitongole byonna ebibadde biwa Uganda obuyambi ebitongole byonna 80% byabusaze byabugobye era Uganda egenda kutandika okweprintingira sente okay. Government ya Uganda egenda kutandika okweprintingira sente n'abasirikale ababadde mu busisi buno bwe batwala okubalwanira ke entale eze kinanka zaabwe bonna bagenda kudda wane woka kubange gwanga poteya mu byensimbi President Museveni egwanga amaze okuliri amulukwe ngatata lulya mu opposition boka ne bano bo omuli ya statement yayogera ya gamba obenga ne erinye obe migati gikoze muri muwogo manyi mugende muri mu Yes, we are choking. Njagala okusembya nga nkunyonyola banabe nale mbakitegeera. Obo semba era ombulire ne Dr. West jawaza kachikati mobilizer we kuumi. Yes. Njagala kugamba nti enyumba bwe kwato muliro honale burutama guzi kino kitwalire banno mwegatte. Enyumba bwe kwato muliro obulombolombo obumute bukola. Ngachi. Nazala omusitula no mutaso okufa. Muli gute. Nyaza toda kwa hivyo. Ekikopo bakifulumiza mu bafu enaba. Enyumba nge kuto omuliro. Sigama nti mwena mukole bifanana. You understand? Na ye tusaba wabiriwe mpuliziganya wakati wa FDC NUP. Jema anti. Exactly Jema. NRM. Yes. Buyomu mwe activity mwema yiseye. You are at liberty okwiseyo. Ne mbasaba mumbera je tuli mweno nga tu omubuka tuma omuka tubaka mubake ngembata. Batusindisa okulya miwogo. Faba mutwalo wala dane ebyenda bya simanyo tunalya muwogo. Nimbogo ataliyo, actually ataliyo. Msaba mwegati. Dr. Besije, chombuziza. Abaza, ada kuchizinda hoteli ya mkwati lako. Tewali wacha abaza. Na yebe Besije ina right zo kweru waniranga iyo mtu. Ngana uwainezi zo. Chengama nti nenupu. Singe tandike chayo. Mwenu hateva stairo jimu nakula mkuu. Neo kula gubotali mmatevu wa mwenu. DP, na yone itandika. Tuegate, abasaja manu tubambali. Otherwise, batuli bubi. Nanja yako kwebaza Dr. Besije nalabye yo na hona lebo kajinda hona le mukako uyu hona le mukako bwa wa nupu nani sine hona le sempe bwa mulabye singa buli omwa sobola walu ataje kusobola tia gas walu ajjo kusobola ikirala ne mukuru muta maguzimba saba na basajja bafulire obulamu obuzibu ennyo ennyo making life hard for them mbasa mukuru oba mwakoze ekintu kirungi musenero is it minister musenero nabalabye nga mufutula mufulumya ne mpuli esanyunga linzita so mufuli obulamu obuzibu njagala nkusembeza yo kino nkikano kagende ekyo mukuru kiwanda mudakikemu emyaka 13 mu bitane mabege emisiri waliyo na akyemalira bamuyitanga fire auna ye farao nga bulaba actually fire auna okay actually bafanaganira dalye nkola zaabwe nga bulamu president Museveni wakola ebintu bi ye farao yayina omusajja bamuyita amana yali atandika okwagala okuwamba abantu n'amulimba nti amaana njagala onnyambe tulimba abantu ndinze Katonda
mfuge ya kabanga na we nkuwe. Fili au nabwe ya fuga na fuga na fuga na nangabe njube ya baino kumudila mbigire sosi amana. Ngefitile zeno unokuwe ya galiza. Bali kuchaa inga tude na amana na mugamba. Amana umanjiru achu wali mgezi. Umutwe gogogwanta wanyo kutonda. Wanda wanyanyo chovola walika sajia kagezi. Amana na amubu zate mkama wange. Tuachite sababili. Nekuyamba nako. Atu nefuli damango. Nere pia didi ya kwa amana sivirunji. Museveni mwe isanga amana. Yabalimba. Nchiwanda muntunde. Muntunde ili abantu. Tugenda kwa demokrasi ya sigamba kwa the person. But ingaleta wanawamba. Na jenu mba ruta maguzi na taba. Ntwe mituwala satu na abalimba. Ngenda kuleta fuga ya demokrasi. Ngenda kuleta chi. Yabefuli rada ya kwa danga firi auna. Amana. Mwemuliba amana. Kati una amana kwenye tudena hii. Bakwe fuli rada. Wana ya chiwanda amana. Amana wede mirimu. Amaso kugwanga. Honorable Chiwanda Godfrey. Njagala nangu kwe.